Twebaza Mukama Katonda, nnyini guru, nnyini nsi, nnyini maje. Atubikako olukomo olw'omuliro, atubikako obukuumi bwe obutenkanika. Okutuwa obulamu, ne tuba nti tusobodde n'okulaba olunaku luno. Erinnya eryange yenze abasiddiyo omusunsuzi. YouTube channel kwoli ya basiddiyo omusunsuzi. Enamba gy'olaba ku screen eya WhatsApp ye namba yange. Ensonga lwaki ndi wano? Nzize tusome olulimi oluzungu erife abataafuna mukisa gugenda mu ssomero. Erife abataafuna mukisa gugenda mu ssomero, tubeera wano ne tuyiga oluzungu olutonotono, olwo olutuyambako okubaako n'ekitweyongerako. Ayagala video zizonna nzigaba ku bwerere. Enamba gy'olaba ku screen jam ku WhatsApp nkwe videos ezisukka mu 10 mu 10 eziyiga obeze okuyiga olulimi oluzungu. Ojja kujja nkwe link eyo. Kale leero tugenda kutandika ekintu ekipya. Tuyina ebintu bye tugenda ssomako eby'enjawulo. Tugenda kusoma ekintu ekipya. Kino kimanyiddwa nga more things at home and near home. Leero lunaku lwa 10/18. Leero lunaku lwa 10/18. Day 118. Leero lunaku lwa 10/18. Day 118. Leero lunaku lwa 10/18. Day 118. Lunaku lwa 10/18 nga tugenda maaso n'okusoma olulimi oluzungu. Kye tuyita day 118, lunaku lwa 10/18. So tugenda kusoma more things at home and near home. Tugenda kukiraba more things at home and near home. Ojja kujukira twasomako ebintu by'omuduuka katugenda kusoma ebintu ebirala awaka n'okulinaana awaka. Ebintu ebirala awaka n'okulinaana awaka. Okitegedde? Ebintu ebirala awaka n'okulinaana awaka. So, more things at home and near home. So, tugenda kwa tusoma ewaka ne environment. Ewaka ne environment. Eyetolodde ewaka. Oba ne obutonde ne mbeera surroundings. Emyetolodde ebintu ebyo ebyetolodde awaka. Ebintu ebibeera awaka wamu n'ebintu ebyetoolodde awaka. Mukwano gwange agenda maaso n'okuba nti ondaba. Excuse me, enjagala kulonda kisaanikira kya maka yange. Kale so tugenda kubanga tusoma ebintu eby'enjawulo. Kye tujja kusooka nakyo table. Tujja kulaba nno ng'obuntu obwangu. Table. Ojja kulaba ng'obuntu obwangungu naye twetaagana bw'okubumanya. Twetaaga okubumanya. Table. Gy'oyinza okuyita emmeeza. Table. Emmeeza. Yes. Abuntuntu bwangungu tebujja kubeera bukalu, but tujja kubwetaaga kugenda maaso n'okuba nti ne tukola ki? Tubumanya.
House. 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 Joinzo kuitechi. Enyumba. Enyumba. Joinzo kuite enyumba. Then number three. Tugena kuwa just soma. Abuntu ntubutono tono. Buntu ntubutono tono. Window. Window. Ewe sija tuite dinisa. Dinisa. Ambali ite dinisa. Kadize nage simanyo. Wachitufu chechiruwa. Kasto chitegedi. Bali ite dinisa. Dinisa. So tuli mkugeza ako sume bintu ebye nja ulo. Ebye ele waka. Nebye tolo de e waka. Katu ungelezeko anuwetu. Katu ungelezeko tutia. I don't get it. Chiseng. Banange chisenge tegeza chino. Chino. Sigambe chisenge motuli ye. Like chisenge mwendi nga chochi judecha. Number wall. Wall eno. Kuno kuli whiteboard. Chisenge chenju. Gilako chifana nako mbufu webuti. Then tuina yuje tuita veranda. Tuina yuje tuita veranda. Maima kazi nyo wandi sanzege. Nizo kute wandi kapuungoiza. Veranda. Veranda. Kati veranda eno zibera bini. Waluo veranda. Esembi ayo H. Neta esembi ayo H. Zonaze zimu. Zarimi ruzungu. Maitu ina American English. And a British English. Oluzungu lwa wali. Abebu mkereza na oluzungu lwa. Owa Britain. Owa Britain then nora USA. Owa America. Nenga chino chona chitegeze chimu. Kabalaza. Owa lubalaza. Kabalaza. Lubalaza. Chona chwaga lukuchita. So, abimu kubitu webiwele waka. Nemye tolorojia waka. Obe wakanga mwawe tolora mumbira emoba indale. Yale no lesson tege na kuambu wanyo nyo kusinga ko. Wano nyo nyo nyo. But chenzo kugamba. Anti ndi ku social media. Osobolo kunonya wona YouTube. Abasidi omusunsuzi. Facebook era wandikamu abasidi omusunsuzi. Ne TikTok videos afekati. Ziteke wako. Nagamba wade wawayo kuzina kuonji. Nange nja kuleta yoku higa kuonji. Biberibi achifuba achifuba. Hei, wado soro wango zina neenga. Wenta ago kumanya kulimi olizongu. Ngate walufuna. Kube enjoyment. Kwa enjoyment tujete aga. Wabula ni learning. Kulearning wali wona magesi. Aba sidi yo msusu zidi. Elinyari ange. Available uji mbweda baha.